Media TV latest updates, information happening around town. Yonna gy'osinziira tukwebaza gwali e Dubai, e Saudi Arabia, gwali e Qatar, Oman, gwali mu nsi yonna tukwebaza okuba ku Prejan. Kirwadde kitabuse wansi ne waggulu naye tugezeeko okirwanyisa n'ezo preventive measures ze baba batuwadde. Tugezeeko kyewalawo, tugezeeko lwana tujja kisobola. Eddy Kenzo fena tumanyi nti yali agenze Ivory Coast, yalinayo ekivvulu. Yalinayo ekivvulu era twakiraba yakuba bulungi ekisaawe ekyo, abantu baali bayitirivu naye ebyembi. Omukulembeze ennaku bbiri emabega yagadde ensi, yagadde ennyonyi ezikomawo zonna. Ennyonyi ezitwala abantu ebweru n'ezifulumya abantu zonna bazigadde. Era twalabye ne mwana muwala Stasha Mayanja yavudde mu USA n'agenda wali Amsterdam. Babadde balina ennyonyi gye basuubira okuba ng'ebaleeta, naye ennyonyi yatuuse okuba ng'ebaleeta n'efuna ebiragiro nti teyina muntu yenna gweyina situla kujja sayidi zeeyo mu US oba mu Amsterdam kumuleeta mu Uganda okusinziira ku directive oba ku kiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga. So naye ali maziga akaaba, yasigaddeyo mu Amsterdam nga ennyonyi yakomyewo nga nkalu. So ne mwana mulenzi Eddy Kenzo naye ali maziga olw'ensonga nti naye kyekimu ekyamutuuseeko takkirizibwa kudda mu nsi Uganda olw'ensonga nti omukulembeze yaggala borders, yaggala ennyonyi eziyingira n'ennyonyi ezitambula. Ogezaako okuba nti tulwanyisa ekirwadde kino kubanga ogenda okyetegereza nti at least Uganda yabadde egezezzaako okulwana, naye nga 17 waliwo omuvubuka gwe baata eyali agenda e Dubai, yagenda talina buzibu, laba waakomawo nga 22 nga ajjudde ekirwadde. So simanyi gwe ndowoozayo ku Eddy Kenzo ne mwana muwala Stasha Mayanja okuba nti babasibira wabweru w'ensi, naye nga nze ngezaako kitegeera nti at least omukulembeze ekintu kye yakola si kibi, agezaako ttaasa ggwanga kubanga Uganda eri mu third world country, ensi ezikyali mu mbeera etali nnungi. Era nga wekyegendereza nti wetugezaako okwesembereza ekirwadde kino ne kituyingiramu bubi nnyo, kiyinza ate otukosa ennyo. Kyobola omukulembeze yalina okutekinga eddaala ng'eryo okuba nga aggala borders, aggala borders, aggala ebisaawe by'ennyonyi, teri nnyonyi eyingira, teri nnyonyi efuluma okuggyako ez'emigugu. Kale gwe yonna gy'osinziira tuwe endowooza yo, tubuulire omukulembeze kye yakoze gye kiri. Bano abayimbi babate bakomewo kuba Eddy Kenzo avuddeyo n'agamba nti ye ali ready okubeera mu karantini okumala ennaku 14 naye nga at least akomyewo mu nsi ye Uganda. Tubuulire endowooza yo ku nsonga ya Eddy Kenzo ne mwana muwala Stasha Mayanja. Liking, commenting, subscribing.